Kali, mbala msizako, mwebale nyo mwebale. Dala kulaba, nze Kaliango David, watandikawo programu eno, ku social media yako, YouTube, wona, nomkulu Francisco Bwambale, agent, wabazanyi, bomupira. Tenga manager, mwanyibi gawo byawo, kanababa wataba intermediaries, na yenga, chichunona kuruwa lero, inakuzo mwezi mwenda, o mwezi, ogwo kusatu, bidi ya bidi, mugumu. Wetuli. Tugenda kunyonyola ku nsonga. Twajja tumenya menye jibaita part 1, tugenda part 2, part 3 ku nsonga how to develop a professional player. Mzanya hizo okubajja leo ga kuba wa amanyi ninga tali professional. Kati Bwambale Francisco byajja okutuyigiriza kuba ye na kugamba aina license emukirizo kuchusa chusa abazanyi okuba tunda ma clubs agenja ulo. Jibaita ba agent obaba intermediary. Kali Francisco Bwambale soko buze kubatulaba ndeno bebaza kubanga ba, feedback batubaga ntu Bwambale Francisco bwati bwali si bwati bwali ngo mufere kubaga bwati bwali nti knowledge ompira amomanyi bwe mchyo bantu feedback aje bantu wa nishi gambo chokoze seza anyway bachikoze sa na ye katugenderawo Nkula msiza konyo, ni unkwe bazo kubanti olina fatela mprogramu ya fene nganzi jetuwa tuma yogera kone agent wo butele vinyo, nze Bwambale Francisco ngo mkulu wabate gezeza ila ndi intermediary registered certified wabagu wandise football agent ali registered and certified mu Uganda mwensinzi lokole minimu jange tengela tukula gana niba nafaba labali mwensinzi tuetolode nebulaya okulaba ntugeza okuyamba abazanyi ba Uganda nabo abatani so tutuka wanga bava mu nsezi tulilanide olokutegera emirimu gye tukola ogezaako bayamba abazi okusambira mu Uganda ngalaba ndi kisobola omuyamba kuba okuyita mu Uganda era naye tukwatagana naye nabalabo abatusooka yedda ninga tubabadde connected bulungi nga yagenda mu ngeri ezitali zimu n'atuuka e Bulaaya ninga kati okuddamu okweri shapinga n'okugendera mu mitendera emituufu ayina okubaako engeri gy'ayita mu ba agent abatuufu kati bagezaako nabo okututuukirira nitubayambako oba connectinga ku mikwano gyaffe abakola omulimu gwegumuga gwetukola ki ogwetukola mu Uganda ogwokubeera bakayungirizi babasambi okugenda ku clubs ezimu okusambirayo omupiira ate ekisobola okukyusa obulamu bwabwe nibayamba famire zaabwe first of all mikwano gyabwe n'ababeetoolodde n'eggwanga lina okutwaliza wamu so kwaniriza nnyo era njaga tuyungire ni topic gyetwatandikako edda eyogezaako okudevelopinga omuzanyi okumukyusa okumujja mpira guno gwaffe ogw'ekyalo gwetusamba ogw'ekyenyeje okumufuula a professional player oba omuntu omuteeketeeke okusamba omupiira ogw'ensimbi wonna waba asambire kambeere muno mu Uganda oba ebweru wa Uganda asobole okuba nti akola kiri kyensi okutegeeza ekyokukyusa obulamu bwe okay ku mundi guli ogwasooka otulaga bwaba mwana muto kibi alina okukola ewaka kibi alina okukola kusomero kibi alina okukola n'otubuulira n'engeri gy'alina okweyisaamu era n'otuwa n'ekifaananyi nti osanga n'omuzadde yabadde amuwa omukisa nakola ebyo mu budde obutuufu n'abijagolinga byonna n'abiri kati tugenda ku mutendo oguddako muzanyi atuuse oba mu club batuuse awantu wonna kuba tugeze ennyo club za Uganda tugereze ku za Uganda n'ezebweru bwatuuka mu club level kiba kitegeeza ayingidde kye bayita professional system sayinizeeko wano ku UPDF ngeze ku KCCA we bamujja nga bamutwala e Kazakhstan wawa nga balowooza nti kasobola omutwala aba ali complete bo bali bwe bakimanyi agenda otuukayo nga alinga atandika naye biki omuzanyi byalina otandika nabyo noga nti naye kino ne kino ne kino ebitandikirwako noga nti kino kuba discipline wagitusomesa otusomesa endya naye waliwo ekyoga nti kino kasakikulema Pira kwa okay. Professional guveko. Ya, yeah, ekisokera ddala kambere muno mu Uganda mwituli oba ensezi tuli daanidde nga tunama na gende eri mu Bulaaya. Ekisokera ddala omuzanyi yenna kabere gwe atwala kabegwe gwe batwala olina okubanga kibayita okusamba omupiira kuba ky'oba ogenderedde okukola olina okubanga okimanyi nti mmanyi okusamba ki akapiira oba nsobola okusamba olina okuba n'obusobozi obwo obusamba omupiira ekyokubiri olina okubanga ogwagala ng'omulimu olina ogwagala leka kitwalanga ogusamba to fill a slot nti akasanze nsambako zijuze ekiraka kino ntukiriza butuukiriza kusamba goti bwe bogendede mutulu beri lyo kwagala okusambako obusambi bwo kutuukiriza obutu kikasana nasambyeko tosobola kutaninga pro wabula soka ekisokera bakuzula nti omupiira gwo ogumanyi soko okole byonna byolina okukola ne yagala kyokola ng'omuntu baga nti omusajja ayagala omulimu gwe gusoko gwagale nga gwo mukugwagala wano
Nubeba na aku frustrating wawe na webi kunyiza vena. Uroku bali choko roja kupo uchagala. Uja sala magizi okuja obi nebi kuja kumulamwa. Osigarengo li focused. Uno sigarengo li focused. Nubeba nga ni choko roja uchagala. Gwe mpira. Atenga no gumanya. Ogumanya. Kwa tipa kujaba kaya ugambi. Tigundi fitukula vye. Uroku inechi wago. Mizanyo mii ndio sevuru kuzanya. Eja uka na kumupira. Uro size yo. Oba rugby, oba basketball. Uwe bale nyo. Bale siyo ni mizanyi milalanga throwball. Waliye mizanyi milalanga kabadi. Obo kumeka. Uwe chigo. Wrestling, biche. Yes, so. Ne, wanubichiba ntuogira kumupire. Chisoka. Uino kubango ina talent. Chisoko kufumbo. Zari wako nti, msaji ina talent. Nemu bifo. Paso wano kuzuri na mbifo. Mbuka nti, una ina talent yo kuata goal. Una ina talenti yo kuzivira defendinga yes nga akola solo kola nga defender kuwingi zombi oba wakati kati wona wona solo kutanya midfielder nenga ali mu kino ekizibira okuvubiriza baka ya febali mejitu kako asolo chikolo buchi talent baba jikuzudemu biba kuongera mu ko tactically nti mu bukodyo nti a midfielders azanya azibira tetapalu kanyo yepimira agenda bwadde akoma wano ibibira kubiragiro biba bya aba coach niba inasoka kuzura nti go mpiro sobolo guse ndali guvao obo sobolo guku bani gukola ki mu nkube ntufu ndali ya kudi bibye wa fe mchalo a we bale baje kubye kuyise we bale nyo waliwo we bagambirange ndambo na kuba gwasaza ngabageza ko kulete chifana nyindi abaso ko sami mpira jama saza bano nyangali saje gadi kasoko kubali guvao no utasisa zali afi yale wogende mu byaleyo maogola wa usanga yo team salon kuba kukono salongo wegundi kuba kudio so ngatuvude mu kifananye nyeshi walu bayito ompiro omuteke teke yeso ogumanya nate wetaga mu kuteka teka mu ko kisawe engeri jyotegera mu kisawe je chimirira gene munnono yabali kebagalo bakubire buli omu kya samba mu kitundu che doesn't matter lu club efanane cho bita ndiye bwe bakugama nti ono midfielder oba defensive midfielder ngawe bogero olimiro ompira ute okubanga okirinamu eranga bachikula bamu atengera na okiriza bachikutendeke tebaje kugama nti mi defensive midfielder aduka bwati mfuna bulungi nyo benolete ngume yes a patrolling adda side yenu na dane side ye adda ku left na dane hukono au asambira au basetu kama asetu kama kono benoga nedda njya kuba ali kuchoto njya kuba nziruke mpite mu wakati mu kisawe paka ndatuka ku goal bubusibu vunanyizwa bwa tukwatira yo anaya bono ba wano bakutadde nodduka no mulamba runogena ku goal ya basajja bali olu mtu msajja akutendeka oba akuteeka teeka nolemera yo bana kuba wano wobadde guja kuita ochele mutuke kubasaje bafibabaka ngatoli yatenga si yero yogwe okoze ekitali kicho kati bwo nobo kirizo kuteka teko mtende sinakola mu ekyo nokiriza oluba obaddala mutufu tukuteka teka okufuka professional chi kuri anti okirizo okuliriza instructions za aba coach bakuzudo inechitoni umubiri ogulina na ye owuliriza bachi ba coach olutuba tukuteka teka tetufude tukuje mu kyalo kifanana kitya tetufude tukuje mu institution ebasomero lifanana kitya tetukuje ba club kimwe wasambira nebi academy binzo obutabaawo kuba ebi academy biwanvu having a professional academy wano mu Africa uruwawo kisanga na yo kuzura omuntu aina talent wa detaisi mu academy ate kinzo okubeja exactly so chanbere kirungi nyo ndi mu ba coach bano bozo yitam owulirize nyo instructions zaabwe Omo mujje ko kyo mujje. Omujje ko kyo mujja ko ngogena kagam. Bwa kugama nti goli osamba ki bwa kubuza ekintu ekyo. Mugaze nyumira nyu samba wakati wano. Mikisayo kyo namba nkirabe no neno nenga beno neno kati okay gwe kute. Obo muwaddo mwangu yiriza. Bwa kandi go nyumira kusamba wa sebo. Oba osamba wa. Tya sebo nzi ndi goli kipa nti okakasa nti yekali bakuteekeyo. Na kulaba ngo ojino gabulungi. Ojizeno ojizeri. Alite kigana. Ainza no kuzura mwebira nagamba rutabe rutubira ni bagolo kipa basatu kukisawe ni tugamba ogezeeko kubakawo mu back kwatu wali wakubawo no kubawo osobola tumalaga wakana mugai kaangezeeko nda bibwa ayi walaba kajiringa ondobala kezanya express kajiri yakuba kuchoto kitagira bolo kipembela alisi zete wali byali bayino mujisa namugamba genda wali we bale nyo bisaje obitomere tomere tufune kugo kisoboka nnyonyo omutende so kuzura mwe kitoni kucho bade tomanyi obango badochi na nyinga olinamu akaganti apane nze mase eyo ntiyayo Obanzi kuchota okali nzi bitu atusa maka kusomero nga magoro bigagana mvayo ni mugoro ni mungamba gundi bulero gwoge tukwata golo ningi na ate bonyango bali ko ba striker atine bachikola bulungi batono odu ne one professional stint chizibu nnyo obomazo kwa upgrading ennyo okutuke yo nochusizayo olusi chikubera mbubezi nga baganti bwe tufuna red card midfielder afoyo mulabo mulungi ndiye golokipa wabaye afunye red card
twamuzula ndi asobola okuyimirira yo mugo. Twalegana shosha gende ulabe. Otege ndi Ferdinand bugugana ngagolo kipa wa Madrid red card. Tusobola funa yo defend omulala na abera ogwe no yingira go. Twalabanga o shame mani yu. Bamchusa mbifo byo na berange tamusa. Baba wawe bibazula ngabali multi talented. Ne tusubira nti munteka teka yo oyino kusoko kubake bifo byofunza ngagwo omuntu obutabuzabuza coach abazanyi banja bayina talent abalemedwa no cementing namba za olukuba nti bali multi talented. Oba basamba multi numbers katumtende siye njini na ye nabanga koze samu echo nti Maitland Niles ajia mkubisa mubi amukubize musatu olusa amukubise midfield wakati wano ne muka wingi ili musa nyinga alemedo sementinga wakama ntina yono wemba mwetaga mchino nina kumukubisa namba yentufu ye namba bili elabu abeda wambela perfect na ye ebina yobi baamu nolecho we wale nyo kubeda chiyambi ndi uli wana jawwe jakubawo soka we developing nganaye weka kasanti wano wembeda wambela comfortable bobo ya gara kudeveloping professionally. Ngulo tuli kubiachi, kubiachi yeah, sawa. So, tutu nulido msambi avude javude. Nihenga azika atani sokwete katika oku ingira mstructures oku veda pro. Bobo liku training ingo ujikola. Tiweba lidi labude. Tiguwa bitese tese. Nadara buno wa fitness. Tiwebatu gamba tuduke mirundi ya satu. Goja ganti, msaji alai kagara kumbenya. Nze kanzi dukeje vili chitundu waka nzibebe muko. Baliba na bali kulapu ya kusa nunganze nolue ntuse yoko vili. Uwe sasile sasile. No. Ebyo kwesasira if you are to develop professionally ebyo kwesasira ku training yo mutendesi byesonywe in fact bechi wachisoboka omutendesi bwaba badusa raps 3 naye akado yongere mwe yongera ke mu babiri chono bo yongedde ko chiri professionally chijja kuyamba tibona otuka ku mutendesi ayagale 5 ojja kuba fitting ambuchi bu fittings mu bintu byebyo bwa kuvuga ngalinga yagalo kule misanaga anti baleso ono msajja munafunyo tuba wa delapsi 3 azidu kaduseko 2 kubanga bwicho olina mutima gwo bonozi kola no yita wajagamba oh perfect saja agenda guy ali committed waliwo bintu byo ino kola ibikuyamba gwe ngo omuntu nokola personal training personal training bwe tuba anti okujagolinga no mpira okoze so mpira gwe ngo omuntu omusambi wo mpira ino kumanya bwe kubanga jengenze wali ye kizibu chokuba free kicks kuweba talenti urumu. Na yate mbamu ni extra waka jote kamu. Ili yaba chenye giliza angaba David Beckham mbalavi. Abasaji angaba Messi. Dimitri Payet mwaka la bakaliza kwa kubanga free kicks nyingi nyo. Junino panambakano ya kubanga free kicks nyingi nyo. Niga ucho. Cristiano Ronaldo ya bado umu kubasembi yu kubanti bachikola. Ne Messi buyatuke isera angalaba Cristiano amuita kumbia free kicks. Yada yu na achi training specifically. Nga siga mandi Messi taina talent. Nga alinabuli talent ya abuli chika. Nye gamba Cristiano ankubila wa. Ndi bamu wana ndi haina free kick jaku benziwi tatila kumisinga free kick 3 ngatemuli kenywe ngatikuli enywede Messi yadda yo nachi kolera nachi training na nachi perfecting lakati buli free kick ya Barcelona ja omanya half goal omanya half a goal either way okitegerano so muku training wanu chitwale ndi waliwo bintu byo ino kuchokoza if you are to play professional football bajja kutola bagambe yes asamba ordinarily ni buvunanyizibwa kyo olera ku yetu na tugatako buvunanyizibwa kyo muzabyu bwe yetu magwe baba bagala ku developinga bulungi bwe wabawo omukisa gwo kuba penalty ngozi perfect zinga kujja ko na penalty za bano gamba captain ndi captain wabawo ngati wala sobola kuba penalty ngaraze siga nzenze siga obuvunanyizibwa kyo training gamwe namu bwe bale nyo obuvunanyizibwa bwe ziba free kick weziri nga gwe iyo ojireta perfect lene tuka chi perfecting nti lebe mba muva ku kisawe sabe mipira kitsman mu kwatagani na iyi uba ni coach uba ku train mugendi mbali nyagara sigara kwa kembola mune chika za 3 banya nyongere ku free kick za ngezi extra ndabo ba nsobole chi perfect buli lono chikola ni we manyi ze chugwe ni chikugwa mu noyige ibigere biwo bala okuva wali gole kisawe chino chi marking abulungi we kama uongo ni chikubera mu kuba kisawe mirule gisinga chiba chiyenkana nta zezili ku kisawe ye omusambi engeri je we manyi ze kisawe chintu tubera mu meters bezi okuva ku goal nyanda yange we koma wano nina kutambula bigere biti ne miro omukko gwenkana we kuti okuba free kick ebyo byikufulu owenja ulo kubachi kubanno tulaba Sergio Ramos nilabye na kuzone Benjamin Nyakojo awali wali na chize tikasala lete kuona automatically ompira bagusula ku yena yena eta ba disappointing agukubu omutwenga gukenda gudduka nga bali kunywa omuntu mubamu womanyira nti oli bwaleta amakona aga gasinga obungi bwe tubera mu penalty area wano erije ligwa aidha wana wasoka oba wakati kati mimwa ja goro obe na wasembayo kati nze bwemba wa nga tu traininga fenanga ntiro mulabanga akikola ku training bwagenda tugundi yagenzo dileta watu nokuwanika emikono
naga ndeta wagula wasemba yo obande ita wakati kati obande ita wana wasoka amulage mikono echo obatambula na tambula ngo da munda ochitegera nti obana awo chimanyi kati gwe striker agoberera mpira ogo obo manyiwa wo lino okuyita ogusanga noli akuba mpira ogo abamanyiwa wali no okuyita okusanga chi mpira ogo ndi bwe muchemanyiza gwe nubanga bakiri munti gwe nibe mufune kona ngalifana nibe bali akazigizige bali dakika 15 mpira gugwe era gugwe bagamba nti omanyi ekisala kya fetching kile tama kona marunji most likely bwalileta nga yalirese twinzo difuna mugulu kwali lijja kulala ambala terijja kugenda over the bar ne ekona ali lijja gwa wanu tujja bata wanya era gugwe tukanga bafunya half penalty gwe bali nyo gundo so tusaba nyugo muzanyi gwe luteka teka nawe ngo omuntu bobo genza okola training baka ebintu byokola ebiyo ebiri extra ebikuyamba okufuuka owenja olusi kumanya omanya mpira nimba mbi okola kukisawe nga ne coach ni baba taliwo gwe bitu bikwetagisa coach kugamba nti gundi kati kola boti no tandika okwepimira omupira nti wemba nkuba omupira nga shootinga ku goal manyi kige nkozesa okuteba omupira guli mu ango bweti bwemba nkuba penalty manyi kige nkozesa chikubere mu gwinga gwe calculation izezo Nego bo sanga bwagizinga banji bate chugwe chivacha avava mudda. Ontekede bulungi nyo. So ekintu echa self esteem gwe echo kweteka mugwe ngo musambi kicho olino okusamba. Kikuru nnyo mukuteka teka nga tukutwala mu professional football. Obo butono tono zituta decimal advantages zoba nazo over abalala bosanze mu team. Zikuyamba nnyo okumanyira mangu banga olwa abantu bakuwa omukisa. Nga sigwa nnaku bbiri. Oba sigwa luna kulumuru otuseo ni bagoberawo eri abaganti omusajja yogwe mulese wano okugezesebwa tugenda muwe emyezi emeka ebiri nga aline banne asambe ne banne nga bagala kwetegereza how do you gel okwatagana otya ne bosanzeewo wadde obali tobamanyi nako kati gwe biwajja nabyo mu mutima ebyo byokola ebiri extra bikufuula mukwano gwe bagaba ne tubadde wano ebbanga lyonna tetufunangako muntu aleta free kick zili perfect. Ebyo labe nabizo kwa biganyi. Yes, ni tetufunangako muntu aleta makona gali perfect. Atinga nago tugeta gira tugafuna buli juba na bawu tanyiba wa angula makona ni ba strike. Ni yabaga kuba baga kuba buchi. Mubi. Ni kituletira okuruzinga obo mutafuna mu advantages. Ne kati wuno tumufunye. Olaba obo funye omukisa kuba no. No isoko no ingirira kweche chikuru. Echenja u. Na yeyo nanga tetuna tuka yoje tugenze ku club. Wanonga tucha kuteka teka wano. Wanonga tucha kuleta bulesi wavudde Masaka waze Kampala wavudde eri kubizinge sese waze Kampala bakulesenga kafulu bakanti uni musese mtutu cho musese awu bizinga ubuka kubya makati mabu yabadde asingo kuba kine ekintu oze wano tukusaba nnyo muganda wango bamuto wange banu bo sanze ku club yenu bogenda okola nabo trials buli omugumira emizeje gumira discipline ze kubanga buli lwono olaba omuntu nga alina obuyisa bwegwe nga tokwatagana nabo oyo n'obuubuuka naye n'otabuka naye katugeze omwavudde mu Ivory Coast omulamu n'agana omulamu Venezuela omulamu na Uganda omulamu Congo omulamu kwegamba akafuwa kuna tomanyi mpisa ze gwe beyisa tomanyi bimusanyusa na byukola kiwabula musisinkanye buki musisinkanye kati kire kye Congo nabula kiri wala nnyo niwo ntuli wano Kampala ovudde sese osanze wowe Masaka osanze wowe Iganga osanze wowe yavudde mu Arua osanze wowe yavudde Koboko yavudde Kasese obitegeera musisinkanye ku club etya buli mwa inene isaye abamwanyiza okubanyiza mu ngalo nga gukikola buki bubinyo oyina byolina okubira ngato etajozo kumala wiki omuntu atayagala kuoza ngato ye kati bisoko birekere management gwengo muzanyi buli lono gena mu details zo kwagala buli omwo benga gwo mutegeera gwo yagala akolenga gwe bwokola mwinzo obutakwatagana laba ne ba coach bagumiki we bale nyo mwinzo obutakwatagana ne chiku gane chiku demoralizing mulalo najo badoze nayo ne efa bagenda kuga tugena mu training esemba yo oba bwete yo bake bila tulabe nga gwalio gwalio bubye nyo yakuje ko dala waya za chankala nyeda buli kibagambo okola we masa kubabe muchikola nabo te wakoze echi twakanyizana olino kusoko kubera omugumikiriza ogumikiriza bano bosanze mu environment empya ejituite environment no kola study we bale nyo nti gumikiriza obuyisa bwabwe ojja gendo ozulamu abaline byagala kufanagana nebibyo mukwatagane nabo nabo naye ku chat team kasaba kusoma no muntu yenna ku team olukiriza mufuze aba muganda wo oba bawadde 5 aside gobono okola obubi ofuna bulungi oba no yagala okozesa oli munno obubi oyinza okumaliriza nga ne munno akusudde trials so nga temu ekigendererwa kyammwe ekyo nakusooka kuyitawo mufune omulimu guli gwe mwetaaga despite oli gyava naawe gyokola ki gyova kuba tekinyuma nnyo kujja wantu ng'oyagalawo omulimu
nubanga oyoleke dogufu na bakulese da bakula banga ne bamane bakuja kulisa ne bamala no no feel wa abuntu butono nnyo attitude sina je obutakwatagana balibaga ono musaje yandi bado mpira agumanya na ye mpisa na ye takwatagana na banne ali so special ye fula wa kitalo wenja uro mfuna bulungi nnyo buli watu nulira banaba labanga aba wansi professionally gwoomi geza akufana na nibanno in that particular ninga chononya performance ona kuyamba babaku wa pass ngatayagala kulemesa ajaji kuwa perfect mwezi omuganti nzi byogoba olumu binkalubiza teka kunyama nibo no bomu isabubi gwagambye okutera wano okungu ajja kutera mita ngezo basatu kati gwengo inoko zamanyi manje osanga omuchi ompira abamuntu bajja kitegano musajja akosa na manyi manje bajja kulabanga ali failure baga musindi gubu ufune ajja kuita ne linya agambe kaliango neta aragenti dala kuwadi ninga wakuteredde weta aga abantu babidi babi okumawo oduke nyogende masa gukube mabegawo bagambe apaluka nyu yandirinze mu pass nija kumbe ngada chikoze deliberate le kukuba kwana iwa mulazenti temukola chi temulina temulina sina jene mukwagala so chikuru nyo wotuse utaleta onyo lugezigezi lususe obereko omukakam gabobala gabobala omalo tukirize chigendere lwacho ate omalo chitu ukiriza sigala mulai nyeyo goba kukwata bagenti oyo gayi nibo ulileta musajja afanana atya ya kwatagana na ye urufuse wina uru banobo nnate kujja kubera attractive je bali waliwo omuvubuka yisijja kutya kumwogera azanyira yupi for meter wa man omuvubuka waliwo kocho omwe yangamba sijja kumwogera naye ndo omuvubuka otayogera naye omulimu agukuba eh ya amanyi mulimu gwe gwamuleta tayogera ekitufu a chikola ne siro musajja joko kwa maana tatayogera chitu asirika na ye mutege kuchisawe ah babiramu nga coach bwagamba which is true so kati shira pachi nacho cha buwanguzi jali so toja munyo atulaba mu program eno ngo yagala kufuka professional okuzimba sinaje na basambi banno bosanze ku team yonna niwe beri wanu mu Uganda niwe beri bweru wachi wa Uganda then waliwe chintu chetana bakuogera ko nendo zakatu introducing one code tuina butono nyole twagala kuwawe nyi nti boba wete kate kogendo kola trials za wantu wonna tonyoma timu jogenzeko wete keteke munete kateka yemu ngo munete kateka machi semba yo otakede bulungi ikagama nti patuka imbeli yo ka trial match uri akaiseka gwinawo katwale ka naka trial match bali bali nengere wachiba kitaminga bato kwa omuntu ali na chayagala yes bayinzo kwanta bagala bateka ku pressure tichi musambe your style muberini free mind munyumirwe ne buwete kako pressure yinzo chinzo kulema tuvaba kuwa ichigambe chinafuna fu chinafu ya game ye ne te banafu any trial match je bakuwa de ne baya dakika 10 jisambe ku intensity uba ku level jiwani sambide ko competitive match yo naji muri no kuwangula nebo yabike da chike 10 zisoko lagamba senga era fitness ye bulamu yes ayinzo kuma fitness ye nayo mpira ni wakariti ye bujiraba he's a workaholic karogo yikaje tule umuntu lete da karogo yiko msajja msajja muri mu ajja gukora kuba akulabye okuva lwa kuwa de film bilo vuze ba pa utandikide oba kugoba goba oba ku passing pass that hard passing yetuka kumu siku siku sabai kugaba chichisazi sazi kubabo onokola ebintu ebyongo osaje baba batandi ko sala max ngo mukisogufunye nyo kandi kati yo pass ya kubye bwetu bali mu competitive match ne chimusigala munaje omusaja gubba wao in fact ni obo kubye pass enchamu ni bagubba reaction yo kale very very fast okulaba nti obo mpiro ogo oguze muchi mubanno ngabo onole ma penalty nono nyigole ya lali no okutegedde penalty no in fact ngabo ojukuba kipana ajikwata reaction yo mukudu ko kuza mu mpira ogo ematalinga chikuru nyo okusinga akubye penalty negana nakwata ku mutuna afuka mene lingo mpira guli yao tasobola kuza you understand ni goal keeper chechimu bo kwata penalty no jimansa awo reaction yo kuva bivva bifabi no kuda mugunywereza ndala efana netya ogukute no linda ba defender bakutase ne bagukuzamu obo ogukute no gukola ko follow up bifanagana so attitude yo mu bintu ebyo ematalinga kirene nyo gwagenze ku trials zeze zechi bwatu kila iliyo trials zibetegekera ngugamye iliyo naba kulanga bakuwa dida program nti oyo tagenda genze bwa mpira gumu wa miezi nene miezi yo jomalawo baba bakuwa obubonero nganti first day yajali bwati second day nakola bino twagenda kuyingira wiki emu nga he has totally improved ngali mu 70% ngali mu 70% ngane mu team ajira mu dalabuchi burundi abade basubira kuwa probation period ya mwaka oba half a season benze no gano mwangu ye mpapulo mulenzo oyo tetumusubwa bayinzo mmula bani bamutubira ko wano ku training so mulwane nnyo mwe
abagala abafala fuba nokujja ku club okola trials okiwuliranga kintu kikulu nnyo obutanyoma mpira gwe bakuwadde na style yaagwo bakuwadde ka trial match kadakika 10 no kadakika 10 nazo kano salisa eze 10 olimu ayagala okulabira nti singa tuba tumulesenga Substitute wedda chike kumi atuyamba asobola okukyusa mpiro gubadde 2-1 nga twagala gole mwo kuyita wo wakariti yekikola bwetubanga twagala ku defendinga edda chika 5 zezibulayo ninga defender wa forward tulina omusajja oyo katebe twamulese asobola okujja naku bedda chike zitano nga tebatuongedde ontegere bulungi fetu kukulembedde twagala gukwa atirira central back defender ba wing back alwadde bwetumuleta mu adjustment alina attitude ye sambe dakigeta no bawoza tuba mwanyime do mpira kanze je okibula bulungi nyo kati munde tatenga zinange nade nyagala samba dakika 9 no ompira kusambe dakika 9 zonna baso bulo kuleta ngoli wa dakika nzi ningo ba wa mugaso nyo ngire bagamba omusajja oyo dakika ze ntolega na shosha watu wa chikola ye ontegede bulungi ngoli wa mugaso mu dakika ze tunaze bakulese so chikulu nyo fabete kateko kusamba mpira ejo okumanya Roro ya finga fe ya kuongera ko buli woraze so si kwematira na kusinga obakoroza ni bonus yobo vudenge no gagwe alwe buzonyage bangali amaze ku mamberode singa abantu yena bakubana empi kuba yali yakone kongule singa manyi mu Africa mu Africa yo mulaba achafi bana ne goro bisajja bi in fact ku level ye nyine je tuliko twagala okutunulira akatundu ka trials zako ngabe ganti tukaku introducing ide bobo zigenda ko uruna kulutuseo wali waliwe ebintu biba kugezeseza ako kaliango ngo ogenze mu bazungu niyo babera ku lukalu Africa ebintu ebisokerwako ye introduction iyo omusajja ajja kubuza amanya go gwani mumpulirize bulungi nabagamba mukutandika timbere ne biwandiko ebifanaga atenga bitufu nga ne mtu ego soroba kubuza emyaka jyo you don't think about your age tolina kuroza kudda mu myaka jyo how old are date? You Nogamba ama you know my age nora niko kutebereza emyaka jo urabika mu bimu mu maso go mu kama wa ku mulimu okubuza amanya go gwani obeli nyali ogwani erinyeri wadigabira manji neri bange erinyali tya limu nze kaliango nze David George William kaliango nsura ntudde bukerere bonna manya go neri nyali tya nze Bwambale Francisco katekere umfuna bulungi nyo gwera ulira omuzanyu go babuza wakakubira club zimeka alimu yalimu nga 28 years na yogerewe club zibininga kubiranga mwenda ngezi mutayagala zogenda kubanga yavayo runso baje kugamba recommend agamba acha ku club yero ngezi mu yazivuka kubali kako za machi amanya yagaba two clubs aga ishuwa ishuwa kaina ori azokubuza bibuzo yakoze ko profile follow up akumanyi kati oba mulimbye kuluna ku rusoka ugenda kubera otana yimo promotimo bali abasajja abatu singa kuona batulike bali tebagala kiga bagala nnyo ekigamba kyabaito kubera honest tebagala nnyo muntu alimba banzo kwa bagenda kuwa omukisa lwa kuba wayogedde amaki amazima tebana ndi mukuru na ye nsobola kisawe nja ko mulimbye okola chichu tebagala signinga muntu mukuru solonga tikeba kuguliddo osobola chikola ni twizos so botu kawali mu introduction imoka obone lobofu na bungi nnyo ngo msajja akuza ngo li very articulate Omuga manti nze Bwambale Francisco miaka 28 oba 3 jina kakubira ompira era bande ese wano with that experience okay usambide ko wanti eno nero nero nosengeka yo kuchi bulungi okuva club ento ya soka paka kuyawa guru niwo bafuna ko loni sitinda kana funa ko ne kuloni abo bandika ku timu yejindi ne nkula yo kaloni ka miezi we jiti ne bankomya awo ne mpafu minga uno na kubira ku timu yegwange mpira ngo byogera tolina mu kuloza konango linga ayiriza obuyiriza ku timu ye mwali ko ne coach ani we mwagende ejindi we bali nyu ya nawe coach oba yali oba yali kali yango tukira na coach naga ndi this one ochigere so olino kubango li articulate mbigambo byo ngo oli mulambulu kufuchetegeza atenga obinyonyola bulungi nga tobitamu atamwa nga nerinnya lyo nga bwe nkugambi kuba kubuza nti gwani ogagami nze gundi emyaka emeka nti bwejiti babojogera wazali wa mwaka kinga nakyo kimanyi kuba uba wemanyi gwe ngomu you can profile yourself wemanyi ko je mvudeo nga bwakola ki nga bwafana wasoma konti ye somero chinti ejindi okay makuba ko nabani awo somero ngo somero byoga nti somero ejindi ti senior 4 wajifuna mwaka ki ngoga nti senior 4 najitula biri gumu oba ngo inengeri jyo twatula ne babwamba ala abo twakuba ko bakoka kola we twave tujje ndu ngo lyati chwe kati nebo aba wa kubala bana amanyo kubala ebintu asobola kubala nagamba omwana oyo nyaka wenti
abane mu kibiina bwe kiti kati wakubuza waddako ko mu kibiina obukosi bwoba wadda mu mugambi ndina kola ki mu simusamu bomugandi bwe akwagala ko si buyigirize kati akwagala ko numbers ya miyaka jiji kwatagana kati kuba banonya amazima go Nsonga. Yes oli wa amazima musajja we kutugenda kuwo mulimu gwa fewano ofuna bulungi so wale ofunya ku injare of course oyino banyonyola boboji ina kwa banyizo ku subjecti nga ku medical mbagambi we are developing a professional player Bwoba olimbi omusajja nti tolwalanga ku kubanga tuyagala kufiwa bakebere biso mu bilinga bilingo omusajja ajja kuyingiza medical nga wano weddo byoyogera iba wandika tafunanga ku injare is clear omusajja agenda kebere nga vivi walirwala nda bali sale mirundi nga mukate bakebera na bulungi nakujja nja bulungi wabula bo abadde bayinza nokugamba nti okay tetugenda kuwa mpira kati ne tugenda kuwa treatment owone olaba bwe fiiriza ni treatment yeyo so bera wa mazima ngo yogera no muntu akututte mu bintu bya trials gwenga bwe kugamba if you are to be if you want to be a professional player okay butuma rapati yeyo nga agabe kugambye ya introduction ina bulichi mucho na yo buterimbi sagwe kinyi oba kulimbo kwefera kwefera wefeze aha no bera kiria then omukisa gwo kuyingiza ku kisawe nga gutuse ofuna bulungi firawo firawo atebera friend ne baba kuze bokozi substitute bera anti oli mmativu ne kibaddewo nedda chike ntono ze bakuwaddeko bwe baba gamenti vayo ne boto chusa face la ganti oli happy kuba bakuwadde omukisa ogezesebwa ne bandu bakube bezo kwa muri banji kubana gambi game hizo kubanga ya dakika 9 nenga buli gwe balese ayino kuba mu ayino kuba kada chikanga 10 10 batano ta kati if you can't prove you can't put something choyagala mu chikanga those minutes boroso yachite kaumu dakika 5 banzo kutakongera mukisa guda huku wa dakika 10 kubanga oba wakubizi neta unozi kuba bulungi ne bayita yino omulala banzo ga bano okubiri jambaga tababiri ba ono okubiri go tuyingiza abadde wansi koko yasose neka tusoke tuongere yasose ncha mugere dakika 10 tulabe uru ogendo matiza so lwalero nga tubaga into we are trying oba tugezaako okuzimba professional player eyo part je tukuteko ya introduction to trials oba to a new environment na yobwe to wete lokola ki okufana ne kozesa nyo mu kisogo soko gukuwereddwa nga wekola ko introduction wano ebweru ekisawe ne mu kisawe ngo oyingidde mu kisawe wali nga bakuwadde mu kisogo ogwo laganye sanyu bwe guyita nti gwo guyisiza tosungu wanatoa toraga nyonyika face nyika tonyigira mupira sigwe gukozo bwo gukozo byo gusibye bubine gukuyita mu musota lika kwe kubagizanga so muntu kubanga osibye inabyo ndo yagalo ndali kano kwesa ali mpaka kati banzije ko points 10 mama banze don't be soulful yourself kwe kwe gakute kukwete kamumberere kandi mama mfudo bakati proving au proving zo kubegola genda maso kuba kyosobola kuba cross zibere perfect passes zibere perfect kwa basingo kwagala si kwesala mwa basingo bungi mwina nyo muze gwo kwagala kakasa munasa zo busajja 10 bwo bakita kusimula onamba bwo ngenze kumawanga ebyo byo kwesala bali na ababikoze wawe ni bamatiza ne kubutambi babulina ku YouTube ne hichi no kibakwagala mu wa radio bwe babagala omuntu akrossing ompira ni bakutwala ntwagala winga bajja kubala bwe twakuwadde chance wakubye cross mekezi ni perfect wansi ne wa ni waguru oba ni wakati kati kubacho nachikuu You should know how to calculate that. Kama uchaba ya kugami. Ugo kubogita wansi. Uwe bale nyo. Ugo kubogita wansi wana ugo kumiti nga bata pili. Uwe gubala. Ugo kuita wakati kati gwali nyamwe chigere. Uwe na risiki nga nateka wa mtu bagubala. Ujijira mbanga na yenga tijita. Kwa mwisi bajibala. Kati ugo uliwa kurosi. Dayo perfect ingevi intuwe. So uro kwa tuwano ubude mutono. Ebintu mtu ya bida mu maso yotu. Ungero baga ziza ambi. Chiyo mino kwete katika nga mge ndeyo. Ate vimubili wakati wa feneba coach. Agent ya ino kwa tagane coach ambuli. Omuntu kwa bagara. Perfect inga chinonga na nafsu toka agenda. Omuntu wabo wakukotogera akugamba lumba bulumbi. Galinge yali do buli sente zo agata. Chiyo leje chirunyi tifete mara tu asente bano nyeze emirimu. Omulimu gumala kugwa ne ndiyo ko. Ugabana kyo ino ugabana. Nine cha ndibale chirunji ni bakubira kubigezo baga nti baba agala winga. Stairo ye budachi bagala kino ne kino. We bali nyugwe bakutesetese bacha wani wafe Kampala ngatona vao okugenda eri kumawanga oba okuva eri mucharo ngatona kuleta ku URA. We ri ne chiye kuba cheyagala. Mikidadi gwe yagala obanko. Yes, rubiri. Oh my god. So tujja kuongera okuyiga engeri yokweteekateeka mu okufuka professional players ne programu za fezino zitukola namwe kuyogerako ne agent wo era nkugamba nkyali Bwambale Francisco ne bazanya abalinzi abafudde yokwefaako abayikola mu self training ezo muzikola mwekana mwekaku okusigala nga muli 99 kale n'okugenda ku mikuto gy'okusoma ng'ebintu ebyo exactly abantu abamu balowooza okubeera fiiti
oina kubera 100% nedda tuchiita 99 kwa tuchimenye tosobola chikola kubera 100% fit. Okay, yeah, kali njagala kubebaza nze kali yango David genda ku mukutuka fogwa YouTube the sports clinic o kilikinga awali subscribe uja kubosa ulofuna interviews programs omkono zakola tuyambi nawide kwa mga tutusemu ni mchingere tuje chikolo mkulo yomuivu tekemu ni mchingere wa tabari ya wewe mbatu kuleza alu faransa tuja iti mwajakwe taputa mkabe katuenda bakume msive bulu njimwe raba.